Weeyongereyongerenga. Ne bw'oba oli wano mu saaviisi, eri ssente ziteekwa okuba nga ziyingira. Tewali ddakiika etaliiko okweyongerayongera. Ne yeeyongerayongera ng'okutuusa olwo yali omukulu ennyo. Era yalina embuzi ze n'ente ze n'abaddu bangi, n'akwasa Abafirisuuti obuggya. Lw'ekkumi n'essatu, lw'ekkumi n'ennya, ŋŋenze ku lwa 15. Awo enzizi zonna abaddu ba kitaabwe ze baasimira mu nnaku za Ibulayimu kitaawe, Abafirisuuti baali nga bazizibye era nga bazijjuzizzaamu ettaka. Beebo baagala okuteeka ettaka mu bitabakwatako. Olw'ekkumi n'omukaaga, Abimereki n'agamba Isaaka nti, "Genda, tuveeko, kubanga otusinga nnyo amaanyi." Lumakingi ekyo tofanga nga tekinnakutuukako. Gaana okuva mu nsi eno nga twali bantu bakkiriza nti obasinga amaanyi. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.